Omulungi atulaba ku Dive Arts Podcast, emboozi gye twaliteddwa olwaleero eva mu basakata, etera waliwo experience gye twafuna eri omugole. Omugole yazirika, omugole yayambala olugoye lumu ku mukolo gwe, omukolo tegwaggwa, maama yazirika ku mukolo. Ebiseera ebisinga mbaletera stories zino, ne mulowooza nti nze nyumya nnyo ekiboozi. Ayo Dafi, ebisitoola obijja wa? Mbaolya nnyama y'omuntu obijja wa? Biki biki biki? Nedda. This time around, omugole yampa access. Omugole yampa olukisa n'angamba, Dafi, eno story oba olowooza nnemba? Badde nsaba obuze abasakata kuba ku mukolo baaliko. Be bali bakatumwa bange, be banyamba buli kimu, bagenda kukubuulira buli kyaliwo. This is not a myth. Bino ebintu bya ddala era byatuukawo ku mukolo. Era mbadde nsaba oba oli eyo ng'oli mugole, this is the right story for you. Nsiba mbagamba musabire emikolo, nsiba mbagamba mwetegekere ebintu ebisobola okujja nga tomanyi nga mulowooza nnemba. This time around tuyina abantu abagenda otubuulira eno story, tutambule mu maaso tulabe nga tufunawo ebyokuyiga. Kambanirize bakama bange. Mujebaleko. Kali. Oli bulungi. Tuli bulungi. Muli bulungi mweyagala. Yes. Twade tusaba mweyanjulira abatulaba. All right. Yes, erinnya lyange nze Kivumbi Klaus Steven okuva mu Sakata Entertainment. Yes, boss. Yes. Uh-huh. Nga ndi wamu ne muganda wange. Erinnya lyange nze. Erengeri yange lyennyini nga sibalimbye. Erinnya lyange nze Bwoyetone. Okay. Musajja from Jinja. Oli mwana weka. Ekitegeera. Soko babuzeka abeeyo. Kuba tulina abantu bafa abeeyo. Sizo akulimbe mazima laba. Olulimi lwannemu okwogera olwo naye. Mukodeyo omuna. Naye nga nva mu Sakata Entertainment. Okay. Mwe nkolera emirimu gyange. Nga tusanyusa obbalaba bannanga. Naffe obbasanga. Muli bulungi. Bulungi nnyo. Awo kye kisinga. Mm. Nina omugole mukama wange, nze muyita Black Mama, mumumanya amanya. Twali tusaba mutunyumize ku experience ya mutuuka. Kosagana kuba kuyita behind the bush, oba bichisagala kuyita mabega. Njagala tandikire kwa your story before we go any further. Kye kyatuukawo ku mukolo gwe? Alright, omukolo gwo. Mm. Gwali side za Palisa. Yeah, I remember. Yes, Palisa. Yes. Buli kimu kyali kitambula bulungi from morning. Ba service providers abasinga batuuka mangu. Mu budde, yeah. Buli kimu kyali kitambudde bulungi. Decoration yali on point? Yeah, it was on point. Wow. Buli kimu kubanga ne Sakata Entertainment yaliyo wali mu nfo. Nga buli kimu kigenda beera mada. Naye kati, actually, abako batuuka muko somehow late, eh? Bajanga sawa meka. Bajanga sawa. Zalinga 10 AM. Zali 10 AM wao. Yes. Oh. I think baina bibasanga ebitali bidungi like mukubo. Then ne tuchigumira nenga abantu bo bali wo mubungi. Abantu bali wo mubungi. Bali banji nyonga ate bali na vibe. Ngawe. Allah. Katufurumya wa basawo. Ngwa chobumanya nge kintu chiri fire. Baba ne tuba kuba empere ya soka. Ebidala byonna nebibeera nga buli omu alaga nga n'omugole munda agamba ya kubanga yali alimu kale ekikali nti abako bange batuuse leeti nga yeeraliikiriddemuko neffe nga wetuli omu budaabuda yes ne tumugamba kakkana buli kimu kijja lwa nsonga Katonda yategeka so ne tufulumyawo abasawo nga vibe eri waggulu nnyo ate n'abako baali balina vibe Allah. Chobumanya ne bayingira awo ne tufulumya abaana ababuuza abako ne bajja ne tubakuba empere ene yabakuba waka ojijukira baba yali nkambwe nnyo naye ekirala ekyasinzanza okunewunyisa omukolo twagutandika gwalina vibe nga bwekiwulira omukulu wange wayogedde gwalina vibe nnyo naye ekyasinga okunnuma omugole yafuluma ku photoshoot tubaya ne photoshoot esookeyo mwefe keep time ne tubaawo photoshoot yange etandika tutuuka vibe ebaddewo bulungi nnyo kitambuza bulungi nnyo omugole agenzeewo tukubye budansi bonna akkiridde empere agisunye nga abagole nga mulimu agamaze kisisola kikola omukyalo oli bambi yaliwo naga Sakata nze njagala munkozese buli kimu ne tukola buli kimu ne tudigida I think was so fine tumaliriza buli kimu tumala agenda mbabuuza nga photoshop tumukwatako tumuzizaayo mu nyumba
oronga bakirausi ne basakata ne bandi bonna tuyingiddewo tuze kuba mpereta buse nk'omukulu wanyonyode tutandise okuba empere tugifulumiza gurupu esoosa abasawo bazze ayipo eri mu bbanga nnyonyonyo ffe kye tutaamanya nti bamuzeeyi abewaka nga taata enyini taata wewaka nti ye ebimu byayita byemukola ki tukubye empere yaffe ekutteyo abantu basiime vibe yamanya abantu baali bwe bati baali bangi kuba omukolo gwali kumpi ne senta tukubye omukolo oguvudde nnyo tulinda omugole afulume omulundi gw'ogusooka teri kyasinga kutwewuunyisanga taata we yennyini yeyamuweerera n'amukolera buli kimu biki biki omanyi taata hata abeerawo mu mbeera yonna essaawa eyo wekyasinga nekimuggwerako bambi kubanga ali eri yeseetinga mukazi wattu yeseetinze agenda kujja kufuluma ani like omukyala omugole mwennyini kati tayimu ye etuuse ey'okufuluma tuoganize nze buli kimu neri abakuba eri seeti kubanga aboogezi bennyininyini ye twayagala nnyo kubanga waliwo ne gurupu etaabuuzaawo nga tufuba nnyo nti omugole akole ki afulume mu budde so we set up the first come out ne tugiteeka bulungi najja n'afuluma kyali kyakabi nnyo lwa nsonga yali hapa okulaba bbaawe nga womanyi nti abaddemu eri shooko nti batuuse leeti biki biki yali musanyufu nnyo okuba nti amulabyeko so they vibed it ne bazina ne bakola ki ne bahavinga fun lwa nsonga twali tuli ku budde nnyo yes naye twaba baba wa moment eyo babeere nayo nti engeri we kiri nti ye first move out ate obudde bugenze kubanga yafuluma era obudde buzibye naye kale era ababifaananyi nga womanyiye kubanga kye twali tufuba okulaba nti at least afulume nga tebunnaba ziki kuzibira ddala ddala yes n'afuluma mu gomesa I think lwakuba sijijjukira bulungi kala naye yali so smart ng'ali so smart neyamukolako makeup nga mulungi so nalaba ku bbaawe n'asanyuka omanyi namulaba ng'ali relieved like ng'awulira nti ya atowolokose kati bamaliriza ekyawo mu ddiiro biki biki so they had to go in for okuzaalibwa kati bayingira olwedde omugole ye yali mu kisenge kye ng'ali ku setting up kubanga ife abamusiba ne gomesi tumusibye gomesi nga twagala tubayinge time mangu mangu aleme kubeera nti tutwala obudde wali mu kusiba gomesi ate ng'alina ofuluma so ng'ali seeti kaakati tubeera kubanga twali mu kisenge naye ffe kati tugenda owulira waliwo enkyankalano like okuyomba muko okuyomba kwali mu kisenge kwali mu ddiiro kwali mu lukuubo mu lukuubo lwawula eddiiro mwe bazaalidde n'ekisenge wakitegeera so twawulira nze okay according to what I heard nze kubanga nali nziridde eddala omulyango metron ow'omugole yaŋŋamba ekigambo kimu tokkiriza mugole kutegeera what's going on this way okitegeera ate kati ŋŋenda okiwulira nti taata ndowooza maama yali amanyi nnyo muwala we okitegeera naye nga taata nga ayina engeri ndowooza gy'alimu like nga tategeera oba bulungi kigenda mu maaso just I'm not so sure naye according to what I heard kye nawulira nti ensikira like embiranyi yaliwo masekkati ga maama ne taata okitegeera nti maama agezaako okulaga nti muwala wange ayagala oyo gw'ayagala omwami okitegeera maybe nga taata maybe just kiri awo okitegeera according to eyaliwo nti oba nti kubanga nawulamu nekya nti omusajja madde njaga musiraamu something like that okitegeera so kiraga byalimu n'amadini kiba kitegeeza nti emabega eno ndowooza communication yali teriiwo bulungi masekadi ga taata wano ne maama n'omwana ya bali ndowooza tebaakola ki bajja ndowooza tebogerezeganya bulungi ndowooza nga taata waliwo bye bamukweka oba something like that so
kati tugenda uwulira nga omulenzi muganda w'omuwala naye aye omuko naye nga agamba lwaki okubye maama anu yate ngani yako tata tata yakuba maama which yeah cuz they had something like okufighting amwe ata ku mukolo wenyine ulira mukakubo nga abako bali mu nyumba oshitegera abako nga bali mu nyumba I got shocked. Damn. Oh. Kati fe tuli mu kisenga awo mama te yakuba mulanga anti okulekana kwaliwo katwengeri nti okuzirika kujjawo kutia pressure like mama yazirika yes yazirika nago pressure like ngawo manyinti mu mukolo ngawo manyinti mu mukolo nti ekintu nga kize suddenly ngo bade to kisuye bambi atia mchala mukadde bambi so just if it were much singing, we know what's going on out. Nenga tetuaga kulaga mugorechi. Chichi genda. So we tried hard. Okubuza mugoro obutamanya. We tried so hard. Na ye, nga omanyi nti era. Wabula omukati. Wabula omuyoto, wabula muka. Yes, something like that. There's no smoke without fire. Kati, lazima omugore ya yagala okumanya chi. Kubanga ya gamba. Omwana wa seba abadde ki? Yalekanira ogulo ya gamba. Omugole. Omwana wa seba abadde ki? Omuko. Oh. Jukira omuko agenze yo kulwanirira ndoza mama we. Yes. Naye baamukuba. Anti kati tata maybe okusikalikana kunondoza mama baamusitegera. So nazilika. Then kati omwana nga omanya omwana omulenzi kumama ajja atase ndoza biki naye naalekana ndoza naye baamukolaki baamukuba so tata nga yali mukambwe mukyo kyekyamazima naye ndoza kiviira ddala ku communication yene emabega ye obutajja ng'onyumya n'abazadde obagamba ki what's on okubeera nabo ku same date same page so kati omugore ali mu kisenge forede tugezaako omubikirira obutamanya kigenda maaso banga ebyo bisobola bawo omukolo ne mugubika bika ne mumakinga sure nti tategedde bibaddewo maybe nabimanya after ng'omukolo guwedde kati awo awulira sound eyo omwana kubanga omulenzi yalekaana yalekana ya waguru nabali mu kidala bachu ostegera omwana wa nyaba abadde ki yamukola ki simanyi kubanga fetu ali mu kisenge olonga tuli mu kubuza abuza fetu mubuza aleme tegera yatuka ku extent nagamba sakata munganyo fuluma nga naye for the better mugole okubeera obulungi n'obutamanya okitegeera nga tugezaako at least omukkakkanya kubanga olredi twali tumusi byeggomesi gye yali ayina okufulumiraeyokubiri ate ng'amayinja malungi nga buli kimu kati nno ekyewuunyisa ezo maybe gomesi ezo zalina okukola enkeera ku mukolo omulala nga nyinizo waliawo alinze omukolo omulala nanyini gomesi okitegeera kati embiranye ejjawo biki maama azirise ne kati omugole afulumayo kubanga atusinza amaanyi nga womanyi nti munaye tebakusasudde kukwatira muntu mu kisenge ate yakonaawo kabalansi nabasasudde kukola bino nekibasokako nemumuleka netumumuleka awo n'afuluma kati bwafuluma waliwo wano omukyalo omulala eyamugambakaawo something like nti ddayo olagawa namugamba gwanzaala ayabas osegera nga nawe naye zivuddeko naye zivuddeko yekyali okonye mwana wa nyabo konye maama n'omulenzi muganda we kati afuluma naye awagezaako okuwaganya bamukwata awaganya tugezaako mukkakkanya nga womanyi nti famire z'abali ffe tetuzimanyi nnyo so twakigenda kitono twagezaako kye twagezaako but then nekitusukkako nga tulina okustepinga back netukivaamu kati n'afuluma ate awo waliwo kubanga yayita mabega gye baali bafumbidde emmere gye booleza ebintu kati afuluma bagezaako mukwata awo kati atambula yeetega agwa mu gomesi agwa mu ttaka jukira gomesi
Enche ino mukolo. Ino mukolo. Nyinza zirinze. Tuli ayo munda mu Parisa. Parisa wala. Fecha mazima tulina wetwadda. Namutugamba. Namfuka ba spectator ngakula babula. Bicha bitegenya kila. Wala ya gakato na mugulunzi nali sigula banga ko guli. Zenange utuma ku mukolo gwaso. Ngachoka twali tugusabira no fogo mukolo. I know. Acho ko mukazo webambi yetegeka. Oshitegera. Kati bambi agwa gomese ya jono nye, ajako ne wigi. Yajijako. Yajijako na ajika sukeri. Yajijako. Nga babuza mama wangariwa. Olo mama nga yaziri seda. Allah. Allah. Mama nga tategele. Tasha tegele abiri kuhunsi. Allah. Wakibad. Chari chivinyo. Zenari sigula banga kugulio mkulo. Ah. Olo mcha kazi watu natanika ato kudamu vichi, mama vichi. Kati abako kuba bako kati njuga abade bayi kati abako kadulira walu abali mudiro walu abali mudiro walu na abali eri mutebe kidala batudde kati emmere yabwe jukira abe waka bali bamazo okulya kati bano bajaleti abako bali so kati agenda okuveri talabye mama we ajjango muntu yakayeka gwayagala mukakanya alyogwa bawe bawe yakayagala bawe bambi era najja nayitawo nga fechobo manya fecha tususeko mulaba bulabi nga tulaba bulabi bwetu tino sawa mmeka nga tulinga musawa bidi that is was a bidi that is was a saweza mubuhanso ungerera dala nga naye abantu bachali bubanji bonga balinze kulaba muliro balinze omukolo gwali gutambudde bulungi okitegeera naye kati ajjala babawe amugwa mu kifuba it was he was the only person asobola mukakanya oshitegeera era bayitawo mpola ne bagenda bayitawo mabega naffe ne bagenda wa sala baje bagenda naye bagenda kubanga n'essimu y'omukyala yali mu kisenge ey'omugole black mama yali mu kisenge nga abakoba na abawerekeddeko omwami mu nyumba bo bakyatuddewo naye ng'omwami taliiwo ng'omwami taliiwo nga n'omukyala taliiwo nga bagenze kubanga ebyabeerawo byali bingi mukadde akatono ky'obamanya mu ddakiika nga 15 mwabeeramu ebintu ng'13 buli kimu kyali kimaze okugootaana essaawa eyo nga buli n'amasanyalaze gampiseemu kati nno tetunnaba nno kakati awo bibaawo byonna byonna kati eno emabega tugezaako bagamba mukakkane tetuleekaanira waggulu bantu bali kumanya kitubagamba nti at least tukiipinga amaloboozi nga gali ki nga gali wansi famire okusigaza ekitiibwa kyayo kubanga omukolo gubaddewo leero naye tomanyi ate enkya bye bagenda kujogerera famire okitegeera tugezaako nga naye era womanyi nti ensasa gwebezze babeera tebaagala wuulira byobagamba tebagala kumanya bamaama abato senga wa maama senga bichi byonna byonna nga buli omu ali bibye bawanda muliro maama katata bamutabukira kati taata bali bamumanyi nga bamugenda kitono ata yali mukambwe senga gali wa dipping oinacho inzo mukambwe speed ata yali mukambwe yali kale era mukambwe tata yali mukambwe in that ze wentunula munenda ba kinyiziko okubanga obukambwe bwengeje yali mukambwe nnyo kyaletera omugole ne maama obutamuteeka nnyo mu bintu byabwe nga bakimanya ja reacting kubanga tebamusa nnyo mu byabwe nze according to kulaba kwange nga ndaba nga ayika tebamusembeza nnyo mu kino kintu n'osonga yali mukambwe ate nga bayina background zaabwe ze mabega temuswa zigenda mu nnyo kati nno awo abako balinze okulya emmere awo tebannalya abako nenga mwe bali mu kidaala nenga baagala okulya nenga tebagenda obuulira ebiri eno ne bagizira emmere babayita ne bagamba nti nabo tebajja kulya tebamulabako emmere ate babayita kulya mmere ne bagamba tetujja kulya kyomanya emmere bagano jirya
Empombo mpozi twali yako twatwala ko mugo. Empombo fe twatwala ko. Ndi empombo zali nyingi. Ara abantu baganya okulya. Abantu baganya okulya twategekedde. Emere tebajiryawo kati ne moment eya kati awo bamazo genda fena fena twasoka omukolo gwa freezing for an hour. Nga twali kigenda maso. Nothing. Nga nabo ogezi benyini nyini. Byabaweddeko. Tebakulaba. Nganabo ogezi benyini nyini. Byabaweddeko. Batu kantu banya kyasobola gamba abantu. Nga tewali nga toyinza baga amanti nza badda kubempere wali. Toyinza biba gamba. Nyinyolotya. Nga toyinza biba gamba. Chowomanya. Twatu kekiseera. Nga naffe benyini nyini. Tetumanyi kiddako tweyambule. Kubanga twali eyo munda nga sigamba nti just kumpi ne main ogenda otambula boda eyinza okutwala ng'enkumi eza enkumi ttaano olugendo lw'ettaano mu kyalo luba luba wenzijukiramu twali tujja twajja kiro ne tusula mu katawuni twali tujja tulina twayita baboda ne batugamba waliwo abakasuka obusaale oli siriyaze nga bagamba waliwo abakasuka obusaale nga tweraliikira bana obudde tulaba bugenze boda zeri zangu okuva osaawe agenda owere emu nga teri motoka etambula teri gundi ekolaki naye nga ffe naffe kuba twalina embaga ng'eri lugazi naye nga tusaba bana emukama sanga tuyambala lugazi at least netusangibwa nga sawa nga bwesi ne bwesi nga tuli mu lugazi netufuna ne tusula nga tuyote tubitegeera nga n'abako bennyini nnyini nga nabo bennyini byabasobedde tebalaba muko mukulu nga kyoba omanya ng'essimu teziriiko kambuuze taata ki kye yazzaako taata yaddayo mu kidaala n'atuula wali oli serious yaddayo wali wali mu ntebe ye n'atuula anti mwagitegekedde ye natula na okay like omukolo gwatuuka nalabanga atuuse ng'alaba nti bambi kyakoze si kirungi kubanga alinganga ye yatandika byonna ye yabitandika byonna kati ng'atuuse ndowooza yeekubye mu mutima naye abako bo emmere okugigaana kyenzijukira baleeta embuzi ne bazisibaawo ku muti waliwo omuti ogwali awo bazireeta oluvannyuma lwa biki byonna byonna nga sayini okulaga nti bo tebazzaayo kintu kyonna baleeta embuzi kubanga embuzi zaalinga nnya ttaano zaali oba ttaano bazireeta zonna zonna ne bazisiba wali oba yali nnyana naye baagireeta ne bagiteekawo awo kati keeke okimanyi nti keeke omugole yalina ogisala ne muganda we naye nga ojjukira emabega mwami omwana wa nnyabo kati nno keeke omanyi abagisala metro ni mwenyini nyini mu kidaala yali ayitawo nga ekikoyi kyalimu omukolo gwe kyobmetro yaliga ekiseera n'abeeyambula yesira ekikoyi kyokka wadde eno bwe yeetalabadde eno bwe yeetalabadde eno ng'abantu baasirisa eddabala bali bati balaba byabasobodde buli omu byamusobera kikyogenda okuzaako nga abaguvuga ngaffe byatuweddeko tutudde tuli tuti osalira keeki mu kikooyi ate nga biba birala yali ayita ne bamugamba jangu osale keeki kati jasi yalabanga yalina okukolaki yalina okukimaliriza era keeke baagisalaawo n'akanyumira ddala bamutwalira keeke yawoninga yali agenda ogimuwa anaamukubirewo ekyobamanya nze guli omukulu nali sigulabangako mukazi watu kati ateye temwaddamu mulabako tetwaddamu nebuziba nebucya tetwaddamu kumulabako just kyenamanya nti teyali fine kubanga nze nayogera naye ku ssimu yangamba yazirika yes kyomanya ndowooza we yakoma okutegeera kufuluma kisenge n'agenda n'alaba omwami kati nno bambi tukyaliko olwo waliyo anonye egomesi zino nga waliyo omugole alina ozambalengera omukyala oyoate oli yali agenze negomesi ng'agigendeddemu kati ogomesi yali agituuse eri kati maama w'omugole ndowooza omuto oba senga yali senga yali ndowooza ku gomesi z'omugole ezo kati amufollowinga amugamba
nti maybe go message je kulumu bichi bichi ngacho ogoba omanyo omuchala tacha ina chaulira tamanyi basakata byalese tamanyi chi olaba nti go message bazitowa nenga tajiulire sawe yo bambi msajja watu yali anonye Gomez ye yali naye mwenyini chimutabuse ku ngatachitegera ransonga Gomez ezo bagenda zambale encha ochitegera sokane ebitu sena yabira bana ebimusobe Ntunonya wajia jingiromu kiena. Yavao. Natola vao. Yavao sawa ndo za zari inga tano. Owa Gomez. Yes. Zari inge saweza. Tano. Tano. Nebazi muwa. Nebazi muwa. Yazi kunganyao. Nebazi leta neri. Na agenda. Nenga chonache ya itamu. Nga fetu chari ya utugamba. Tuyambule ngoye oba tuzireke ko ransongo mukolo gwatuka ku momenti guyinzo genda maso guyinzo butagenda maso neka satwa ulanchi nabako benyinyi abali basigadde mu ntebe mu kidala bechanze ne basituka ne bagenda nabo so tawera bida emere bali bagikoze beta emere bali bagizize emere jukire banyinji nga bagifumbye olwabe kyalo bakoze batya Beba kuba pate. Mama, wecharo. Dish ku dish. Dina, awana veya gala. Ufurone basakata tulie no. Tulinze chintu chimu. Omayi, mikolo tujigenda mu. Weina kasente kwa subi le wa. Kumukolo, ngogamba. Na yuka balance. Aha, ngogamba. Agenda kampa. Tama nga no wazi tukezo yina kwa kawu. Ngogamba, kawanti, nesta gina na sente. Mugola agenda kumpa sente. Mufu deno mchala gamba. Wafe tu ina mentality ya fetu gamba. Watu tuka kumukolo. Sende balance ya fetu. Mukola chi. Kwa mtu wera o nekulisiti kwe kari. Eta tuka siba yina kubuze mtu kangenda bawa. Katitutu kayo wambi. Nga umaje la ituanyo nye demo at first. Ndugamba tusakata nye ndabala wa in a polite way. Ndugamba okay. Mkwale taina buzibu. Tuogela na ye. Bichi. Yali so trustworthy. Yeah. Yetumuli. Ngachogo communication nga murungi bambi. Kubanga wakugamba nti this date. Ngenda kuwa deposit. Achitu kiliza. So already no tuwa muli na mu trust nene. Nga ne watu gamba nti ngenda bawa. Tuwa liatika. Nga tuli at peace. Nga tuli baka kamunyo. Nti agenda tuwa sente. Na ilanga omanyi nti ojamu ne sente. Ngo gamba nti ibaja kumpazili. Nga tezi na tuzayo. Muganda wange. Omukolo gwago otana nga munsawo mulimwe. Etusa kugera sente zayo munsawo. Wanage na yenga. Akasente akali munsawo. Nga akeno. Omugole eno ketubali deko okola ki okuddayo jikira omukolo ogulyo mwami ankubira omukolo gweri omukulu yali wa maje kano mulamba Atu netuli, atukubila sakata angasi balaba. Mwanga ya mugenda sudo. Ntu inoge nambifana nyo kumacha. Tupa galaba number training. Bana ya mugenda nge. Tupa kabila kumukolo. Tula babode kujayo. Tula mwoto ke kukwanachi. Akabala semukalina. Nga fetu chari kumukolo. Sawa tano. Mukaga tu chari kumukolo. Ziko na musangu. Nga na ye chobo manya. Tuwa mara netudayo netutuke rugazi na hivyo na hivyo na hivyo tuwa itamu. Mukama ya amani. Cheba ite chito chituwa romu na kwa. Tuwa vadeno baga mba tuwa simbula. Tuwa simbula kutuwali kumacha. Tuwa simbula musamu endaba. Then walowe mulo kajwa rugamba. Watu wabuza kwa boda usamu endaba. Batanso kuja. Walugamba walowe ebase ita usamu endaba. Jetuwa tega. Yadu ketufuga direct impaka. Rugaze. Eja stoba za mukama anti buli kimu agenda kiteekawo nga akola ki nga alina ensonga ataba n'ensonga lwaki kibaawo era tumubaza nti omukolo twagukola wadde bakosebwa naye tewali yafuna buzibu noga nti oba ona akoseddwa omukolo ogukoze guti omukono ogukozewe guti byonna byabaawo naye yali nteekateeka ya mukama bambi I talked to Black Mama recently just a mabega ko naye She was not okay. Yeah, okay. Yali depressed for like 2 weeks, 3 weeks. Ngatali okay, tafuluma mu nyumba, takola chi. Nenjogera naye bambi. Era nze bino just ayogera naye na mugamba byatuka wa ino. Nayogera naye binayogera naye. Ya na mugamba nti wanaba teredde nga bachimu kiteredde nga yeterezeza. Kwa ngamba ti afuna mna bifanani mu ngoyeza. Ate yafuna. Photo shoot hiyo kaji ya baleno. Photo hiyo kwa hana. Tuja kola shoot. Na munga mangena muku wa shoot ya wedele. Yes. Tujafuna make-up artisti. Tufunechi bawa je. Kanzu wanaba zina na ulichimu. Tudemu tufunebi ya bifana ni. At least ya bide kune bifana ni zo memories. Na munga mangena bimu kwa lida kuwele. Because I had her pain.
and she was going to be my client. Kubanga yali agala naye akasente katekali tekamala bulungi. Namugamba osobola ofuna abantu abalanga bali eyo. Era yafuna abantu abalala twasigala tuli in touch naye okitegeera. Nangamba ayo mukolo biki biki namugamba ayo kiri fine. Nekya nnumanye because nali simanyize byatuukawo. Nagezako n'okuba ku simu zo banga teziyita mugazibuukako obubuusi. Kwa nali njagala kumanya omukolo gwatambudde gutya. Nenga simufuna tejjukira obeera bizo deno deri kati we yankubira ne twogera. Namugamba ee nebambe ngali down. Nyo nkugambye fe twagezako n'omukubirako olunaku nga luvuddeko nga nerucha bamukubira ntu mugamba tumukubira soka n'atakwara ntu kubira bawe bambi bawe nanyo nabagambye ekyamazima sakata eyo aloboza ntwagala ki twagala balance mugamba bambi embeera eyabaddewo twagikoze ki twagirabye tetuli kucya sente naye nga tweyongera bambi ntusoka ntu mugamba bambi nga bibiye n'omugole ali atatali bulungi saawa eno. Then tumukwako ne next day. Tumukwako ngamba otagala kogera ko na mugole. We mbere aliwo yali amanyi nyonga. Kitegera. Ekwa senna ko mugole bambe olwa kwate simu yakaba bukabi. I know. Just imagine omukolo gwaliwo nga 18 May. Nendo zatwaddamu okwogera naye nga I think era 2 weeks ziseo. Okumufuna kubanga wano twakubanga nga simu za bakad bridge. Buli kaseera. Nga ngawo ngira womanyi nti eche chindu chinene nyonyo kubanga bambi yali atambye mwaka sente yateka mu buli kimu ekisiga kuluma mutobye ne bawo mutobye naye kwanze bajja twabala bakuku wafe tutukwa na client tutse kola chi kula bakuku ku meeting ane twogera ne tumanyo no tunyonyola obuze obuliwo na bichi bichi tutude tonyumiza kunyonyode sakatanze kino kisitagala nze njagala vibe nze sijagala sagala mbere nyiji nkolera kino watukuba coding tyo kyo kola kyo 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 bagamba kimuntu mazo kitegera bambi nga ali polite nyo kazi yali mukaka yali mukaka mungate wa mazima nga wa mazima wa kugamba nti sakata ngenda kuwa sente nkuongereko sente kuluna kuweruti nkuongereko sente kuluri that's what she does. Nenga byali bibi nnyo like weguba wegute wegwajja tugamba tukiriza nti Allah tageba kibiye nti byonna byonna bibanteekateeka za Katonda naye bambi kye yayitamu kyali kinene. It was really big kwali kugezesa kwa maanyi kubanga bambi natuka ku moment nendaba omukolo yalina bingi byasuubira bambi nina voice recording ye bambi. Nenze olaba nze nsiba nnyonjogera n'abagole ne mbagamba anything can happen. Ale tosomanya kigenda kuvaawa. Tosobola kati olaba mubeera mu mikolo every weekend. Ne mu inexperience gye muntu wakana mu temugirabangako nego ogibeeramu buli weekend kati ye first experience ye. Era namugamba this pain cannot heal. It can't go away. You have to just deal to live with it. Just be that owner yo ofuna ngeri joji fighting otamuzembe obula mu maso because era bills zisigala zijja ebyokola bisigala tebivaawo nyo obula mbo ino kusigala nga butambula kitufu so obula mu bananga nenga mbebaza mwebale ate nechira mwebale kubera bavubuka batonga muri bakozi mwebale kubera bakozi mwebale kuyiriba mwebale geza ko pushinga it's not easy na at least mugereza ko dala kitufu mugereza ako ddala kati olaba abantu bagamba nti bakatuma tebalina mugaso. Imagine role gye mwazanya ku mukolo gwe. Kuba bagamba nti tulina mugaso. Filimu yaliwo by then nga wanatugambe nga batuganyo gati temukiriza kumanya biri ki biri mu nyumba singa twavaawo najja direct mu diro atawo byali badde birala. Kimenti yali yambulidde ne ku mukolo wali bwo tugesera nga tobitegeera nga tokyategeera bintu nga bikuli bingi byolowooza osobano veino okuba taatawo kituufu kisobokera ddala nandi kati akubye muganda wo mukolo gwagukoze biki naye maama azirise omukubye tomanyi kiddako osobola okuvaeyo muzeeyi n'omugwambula kate nga tinakyo si kirungi bwoli aba taata taata ne wasobya ate asigalani asigala taata. And then bambi yangamba recently on the call nangamba taata yategeera ensobi yakola n'amwetondera yamwetondera then amala omwetonda n'abayita ayagala bayita badde ewaka
bademu alabe ngeri yokubaza alamu kubaza yamanya ensobi gye yakola tata then kachiriche nabagamenti stani mmikolo mm. yali stuge hey. Mazima Chitufu. Tata byo nabe yakola ndoza yejusa mm. kati omuntu asano okukola ebintu ngatamanyirwa akyabikola kitufu kitufu katwo gamo omuntu ombusaba abantu baloza bine ebintu byakusaga tulembi story hey. Okitegera because anything can happen tata yamanya ensobi gye yakola abayita kati yambuza nzikirizo omwami wanga je waka kukuswazibwa konako yayitamu gwe mulowooza ki nze ngenda bawa ansa yange mumulowooza ki nze kansoke nze njogere mm. ekyamazima nze okuswaza sitaani kuba byonna sitaani yabikola ki yabizannya mm. obange ekigambo kyava wa muzeeyi mm. nga biseera biri kubyatandika mm. teyafuna nyo information nga nze kyemmanya leka kubanga teyafuna information ni mara about the mukolo mm. wenge imba imkweka robo kambwewe mm. sawa zino na wanga akuyise mm. bazemba kuyise ngo busobuzi bucyaliwo mm. nzemba dengamba umukuru akomeo akomeo kubanga omuchala ye omami wa mwaga no mwami ayagala omuchala mm. ne abe wakabali ready okubwa welukami nga tebalina buzibu mm. nze chengamba ndoza yo akomeo nze nganze Mm. Mm-hmm. Kati nze nganze mm. according to film we yaliwo mm. Mzee yali mukambwe yali mukambwe mimi yali mukambwe mu mm. naye ngache ndaba bami mukazi yaita muzivu nene yaita mchinene nyo uh-huh. Kati wabiranga mzee yetonze mm. oba yali ayambwa aya ngai waliwe chimwamba de mm. chopo manya yali mukambwe kubanga wenzijukira we yabogolera mu omuchale yali amtwali dev keke nakiriza anti ye yali mukambwe mu kubanga inenge ija mugamba mainge we wacha wewe we yali mukambwe yali wa maje simanyi ne gwengeri engeri ji ya mugamba mu ye yali omanyi de bayita eliso lilinga lyogera naye waberanga yetonze ye nga omanyi nti omuzadde katonda okunsi mm. bwabera nga at least omanyite waliwo kisinga kuba kirungi nga muntu kumanya nsobi iyo mm. no ate ebiseera ebisinga kizibu omuzadde okwetonda mm. bwabera nga yetonda mm. abanirize bajje bakirize nti kyabaawo kyabaawo yes. so yene engeri yokayoke yokukibikako no mm. neyo pain okubanga ekola ki ngekenderamu so abani mm. abareke bajje waka mm. abazaale okay. Nange kyenkeza kugamba ekyera munaso mm. nyongeriza kazendalo. Oloche bagamba obufumbo obutukuvu. Mm. Nze kyengamba obufumbo obutukuvu mm. bwebo mama ne taata mm. nga bakkiriza abaana abo bagatibwe. Mm. Nze kyengamba buli obwo buli nga taata takkiriza buli nze oba taata bwali butukuvu mm. Katonda nga tabukkiriza. Mm. Anti neera tebwaliwo. Aha. Mm. Sawa zino. Butu tunulako mbitawo ya febi neo ya madini bigamba mm. ufumo butukuvu webo omuzadde no omuzadde nakabutuzi ne taata mm. kasitaba biranga bakiriza ewakane bakiriza nabe waka abano basenga bankuziza ba anti bafe bakiriza mm. ne bubo ufumo bwaito butukuvu mm. esa azino no yabagayimbo tebajja kuddayo mm. ufumo tebuba butukuvu Mm. Chibarondola in that nze minze nyeongera dala nze chimoyo wajaba abakisemba nenze nyeongera dala okugamba omwami wabanga mzee taata yakiriza na musonyibwa ate ni taata na sababu musonyiwe nze chemba dingamba mzee taata yabakode era bagende chemanyi banje bajja chiwa kana banje bajja kola kinenze chensaba baddeyo Hali chijamba, olaba nti chichi ali massive at the beginning. Hali chigena bachi laramu. Hanti bainzo utakulera mukolo munene. Neche manye chaliwo chaliwo, but even to be mu you let go. Yeah. Na nachimu gamba, nemu gamba, some things you have to let go. Todu dayo kati, neso kochiwe mwabude muterire, muja kudayo after some time. Nga ngokuswala kukende demu, nga namu muterire, the emotions nga zigeze kukuterira. Atena obuzi wabu wali wabambia ngamba,
Uwomuchara bo, akasente wekali. Eee, hey, akasente wekali. Ate uwomuamiwe bambi, siga manche obayi nanyo. Na umuntu sebo waba kwa gala neyeva. Yewayo. Katunoka aina. Yewayo. Kusite gila neyewayo. Kati abe wakabu ndoza bali mwoku lengeza. Eee, bali mwoku lengeza. Bali mwokali. Aha. Ochite gira. Atebe bitera, bitera nyoku vera o. Banange abantu muso olo kwanga mwena mwina sende nenga tewali mkwano. Ochite gira. Ne muso olo kubera o. Nga mwina katunatenga mwe ya gala. O, sila wansonga lwachi, omusajja wabayi na omukazi wabwe tebayina, tebali ingiriza nyo mchala. Na ato mchala wabwe wabayi na ato muami neba mulengi. Haa, wali ingiriza omuami. Wala, omuami akati agenda kule itabichi. Lelelelele, ochite gira. De, at the end of that day, banabantu waba sazeo neba beira bona. Zino sente bakola nkole. Stuf. Eta waluona wabayi na sente la neba avu wala. Eh. Money comes and goes. Ochite gira. So, zenali suvi, de. But deyo, the water after some time. Yes, nze nanga bwensubira nze nganze because olita ata utagenda kuva kutuka. Osegera. Waliwe bintu emunga tebigenda kuchuka. Oba omuchawa oba okola kyo asigala ki? Asiga kuluma no ba mukama akujembola mbwensi. Ba muteeka wa nodda wan. Gwe bale nyo. Osegedde mbaso okuze bijebyo. Asigala tatao. Mulimu ebintu byetukola nga tubyagala. Nenga kye kitufu ekyokola. Gwo kikola siku kugama mbo oba chinenga guo chikola kwa wa mirembe. Mm. No gama nchi nchikoze. For the sake of my dad na for kubela ne respect yere waka. Echo chikatu chileke. Chise chise. Bwebada echo wechitu ukawe. Mm. No mchala mwenyini aja uri danti atoro kose. Mm. On the other side. Chijabika wa at least chidi. Mm. Kubanga tewali uchavira yiri. Abantu abakulu tebeto na mula banti mukambwe. Eh. Namu temuchoke denti mukambwe. Eh. Na yola bana yavau na agambe chitufu nkoze nsobi. Mm. Eh. Abakulu nao basomi. Basovia. Yasomeza. Nego zada ya kubi ngoma na okolachi. No zina. Webale. Neko vivia. No kubi. No vivia. Nenga baganda banga mwebalo omulimu ogo. Mwebale. Mwebalo omulimu. Kati basakata basangi bwawa. Musoke mutunyo. Omuntu ayinza okuwulira Sakata Entertainment. Mm. Njagala abantu bamanye abali eyo Sakata bakola ki. Mm. Eh, njagala omuntu atunyonyole tumanye. Omuntu ali eyo ngalaba video eno. Okay. Mugole. Mm. All right. Mm. Sakata Entertainment. Mm. The artistry of a entertainment, our motto. Yes, boss. Yeah. Kakati Sakata Entertainment. Mm. Bakatumwa ba ku mikolo. Mm-hmm. Abali professional. Mm. Abali executive. Mbalaba. Oshitegele. Wabanyumye. Yeah. Sakata Entertainment mm. wabo jetaze. Mm. Tusangibwa ku By Plus Plaza. Mm. Edoka lili LT17. Mm. Bobero tuetaze. Mm. Just know tukola. Bulichimuche tukola. Just know. Masavu merere. Mm. Ono yesi EO. Yeah. Hey. Saja mulaba mukakamu. Mwechiti. Omulaba. Omukulo ono. Ya wa secretary. Era buli mukolo ogende maso na uli anti bibadde chi. Mm. Ya noti inga. Bite uza abade na zonga nye. Gwaza chize nisidi se. Aina katabo. Biona. Era omukuru. Ya secretary. Mm. Era nga wamesho ni nze CEO. Mm. E, muna mtu kutambu za bulu unji. Mm. Tuliwe sigwa. Mm. Uni wabana abakatumu abadja kumukoro. Mm. Mm. Na janga tatukaga nina mutindo. Chitofu. Nefe ogenda kumukoro ngo yambade. Mm. Kapapula na kugamba jamwe kanzu jamba debaji uomuko. Baji tukolako. Mwini mkolo jibuka utuakolako. Wagwarika abusu. Niba kugamba jamwe kanzu oji uomuko. Uomuko ajija mukanzu zinowe satuwe naizwe. Mm. Nienga gowa dobude. Ukumeki nge chuntu cha mchipe class. No yamba lecho. Echi jayo omulimu. Echi tupagana na uomuko rogu. Aha. Fede. Mwini kugamba anti Sakata. Ondesa kumukologo package ya fekwa fetu ina package za miundi ya meka. Ebili. Tuina jibaita golden package. Mm. Eyo yo. Epanzu juvu. Mm. Tukuwa fireworks. Mm. Wa entry jesoka. Mm. Tukuwa wa cake. Mm. Tu kusiba Gomez. Wafe tusiba Gomez. Musiba ne Gomez. Tusipila kudara Gomez. Mwanyo no, siba Gomez. Kugambe utalo. Kwa siba Gomez. Uli serious. Umugola. Mwini kubimanyi. Anti uli agamba. Basaja mwanyo siba Gomez. Tusipila dara nyo. Ateno chimanyi niti ya basaja yivasingo siba Gomez. Beba chasinze. Anti jukido. Jinweza. No jisikabu uti neba. Ateni nebalancing ya mtufachimogo ye wati. Olu andiku ya kusatu. Njaga lomkula nabanyo nyede. Nkwami kuya kusatu. Ya chitambala. Mm. Olaba mchidara awe. Mm. Especially nga
ebirabo bimaze okujja waliwo eyo moment ye ng'ekyamazima tolina muyimbi tolina any other entertainment nga tewali kigenda mu maaso we come up tulina music ali organized omulungi we give that easy dance naye nga kawoma okitegeere netuziniramu awo netubaziniramu ate kati n'ekino ekyokunyirira ennyo like okuba smart ku mikolo ye tukijja ku eri enjogera eyaliwo edda nti bakatumwa tebaba smart okitegeera so tugezaako kijjawo era obeera olabye ne baganda baffe abalala bonnaye ennyambala at least yakyukira ddala era nebulanga emmengo we recognized batuwa ne certificates abasakata tuina certificate etukkiriza okukola kino kyetukola you are certified katumwazi twaliyo bakatumwa bangi baani baana besajja na mentioninga bonna naye basooka yita Sakata Entertainment omukulu n'aginyonyerako abaana abo babayonjo nnyo ku mikolo abaana abo balina vibe etamba abaana abo bakola bwe bati netujja nga tunyumye nnyo netusooka tukawayi ne bagitukwasa bwe bati era twongera okunyonyera abagulu baffe abali eyo tujjudde full package tujjudde Sakata Entertainment kati package yaffe eyoku bagita silver package silver package eriki silver package tubikuwa byonna kitambaala biki tukubye empere yaffe tukutusiza bridal guarding byonna tubikoze naye tetukuwa fireworks package yaffe kuwa fireworks fireworks oyo wabeyi otuka era omukulu n'agamba paka fireworks nedda nera mulimu bosanga n'agamba nze njagala enti ne letayo ka fireworks akati di era nkugamba mama ojja kunyongera mukatiri bwe kati naye kunyigiriza naye nga kwagambe bei ya kutesa sigoba nzi tetugoba customer bananga abagole muulidde tetugoba customer era ojja mu inbox yange nga atonesa katambagala kikosi biki bijimbagala munkolere naye kugamba mama kasente kale kati todduka bakuba kugambye sente nedda mutese tutesa nze njja kujja nyumya bulungi sijjaga mu mukolo sigwa bei twamba descent sijja kunyuma nze nsijja nga bwembeera bwenjagala nze mbadde nkiplani nze nyumemu ne tujja kuba bamba buza nga tuba tujja tunyume nnyo bona nsonya kano kaisawo tulina omukulu atuli behind the scene atwambaza era yatufola ba brand ambassador be bamuyita Mbuga Fashions Big up on you Mbuga Fashions omwami we yatwambaza ffe era neero yatwambaza nga tujja ntwamunyonyere ntugenda nagamba yey tusitukeddewo netwekubako emisimaati bulungi entunyuma nnyo byonna byonna kiwoowo kyoyagala oyagala ki byonna ali wenna bibaawo abamu yeetaaza omukulu ono kaabannyonyole location Mbuga Fashions asangibwa ku Park Nkadde Mall second floor nga tunatuuka ku mambo Mambo restaurant eri awera omulaba alina display nungi alina ebintu ebirungi nendabika yamwe kitegeeza byalina birungi ekyo bomanya ategeeza omugole aliye yadduka emisinde bano omugole wa foli ata yajera agenda ofumiramu oya keke yajijjawo omwami n'omukyala bonna bonna twaba twali bajjawo we bajjawo bayatuuza Sakata sinafuna gundi ne gundi by the way yatugamba yali afunye yali ayinawo kyagenda okwambala naye n'agamba kuba Sakata ensiimidde nti wano waliwo ekintu ekirungi katugjewo at least nakyo tubyambalemu era ne bali bazijjewo nazo nga bagenda zambalamu era n'omukulu yali polite nnyo byonna byabaawo emu bwe bazizza neera wa obimanyi ezimu ne zibula naye yali so polite bambi era yatugamba basa yatutuza natugamba netumugamba Mr. Mbuga bali kyabanje yo kabalansi natugamba tonne mulaba basakata akasente ako tukaagala naye omukyalo oyo omulaba ajja ayina bajjo bagambira bagambe abaana abo baabe bati nabwe bati abaana abo bakolayo bati nabwe bati tetwasika mugwa pote tetunakuba simu tetwagala sente aga Klaus tetubanja mukyala tumuleke bwana loza n'agamba nti Sakata sente zino bambi bali bazaagala aligamba kanzi bawe tetumuleka ffe nga tukanya muga abambi nga bibi ate tumeshone nga kya sente kati nga tunatera omaliriza badde nsaba omugole ali eyo omwe meseji eyiyo gwe nga gwe professional katumwa nawe omwe meseji eyiyo gwe nga gwe
mwa divise so nze nganze mbadde nsaba omugola ali eyo tuyina bayita ba service providers ne ba event planners tuyina bayita ba event planners abo babera yeyo bamanya ekintu ekirungi nkuru David Chemanyo bamanya babera yeyo nga ye aso kutweza ku photographer David nga jali obaka we mulunja aso kutusa kuba sakata nga je bali aso kutusa ku emmere Chef Godwin jali no aso kutuse wani yonna aha okwambaza aso kutuse wa Bina Bride nga aso kwambaza ekigume sitone kibanga kiri so no gamba kikino so omufuna baba yawo nga nawo bamanyi bamanya n'omuntu okako na kunyonya mwana na kugamba ka center bekati tukiganya kale sometimes center zibanyinje naye omukiriziganya ne muteesa mufuna wako omulungi nda ati temugenda tomera kuba abagole kyemmazo laba wetubeera mu bya famire bafamire nga gamaze nyamu wadiko wanatuuka nga entebe omugole jaluka tebagirese gundi ebimu bituseere tibyavudde ku site naye owange okiwadde event planner akipulaningira n'amanya nti agenda funa omuntu oyo atalinaako omukolo akumuwe dipostinga bukyali ajja kukolera omukolo nga guli so neat vibe jabbaawo buli kimu kijjabba kirungi akafaananyi kajjabba kiriya naye wetubyekwatira mu ffenga ffeena emabbali nga tetwebuuzizzaako kuba kungi nnyonyo oba tugenda kwonoonera ddala nnyonyonyonyo so abagole abali eyo nze kyembakutya nga sakata CEO mbadde mbasaba nga tona bakukola mukolo bw'ontuukirira nga nze sakata wanotukira mukulu Davi omubuuza kino sinnakifuna nkoze ntya oba kino nakifuna naye kiri perfecti mubuuza ebifaananyi bye nafuna biri perfecti nti oyo mutuufu kasitoma gwe nafuna weyajja kukola bw'ati tatukuba takubaani najja saakulaga ekyo ekirungi ekikuyisaawo naye nawe ogenda ku TikTok akawunti zaabwe n'ozigobera nolabanga ekintu kirungi ngo nakuba lemera ku kyoliko alaba kadiko oli yagamba diko onagambye hakadiko ako yakulimbamu noonye yongera okunoonyereza ofuna ekintu ekirungi nze kikuutira nze nganze That's a good one. Ate gwe mukama wange. All right. Nze omugole yenna yenna ali eyo kugamba ekintu kimu bw'otandika okutuuza meeting z'omukolo gwe saba nnyo Katonda. True. Saba nnyo Katonda lwa nsonga ekyamazima emikolo gino tugitegeka tomanyi oli kyakulowoleza tomanyi oli kyakulowoleza so saba Katonda lwa nsonga yayinza otteme kkuba awatali kkubo so that's all then ofune ba service providers abalungi oleme kubeera ne bali otuuke ng'ate gwe mwennyini okitegeera yeah that's all okay. Banaye nga tumaliriza nga tumaliriza story mugifunye ya omugole mukama waffe eyafuna obuzibu ku mukolo gwe seriously byatukawo tebyali birungi at least kyemmanyi omugole ali eyafunye ekyokuyiga bulijjo nsiba mbagamba nti things can happen out of the blue nga tomanyi bivuddewa naye kugezaako kwetegeka teeka mu ssaala mu buli kintu kyokola teeka mu ssaala from the beginning to the end. I would like to take this opportunity to kwebaza abaami bano. They are always smart. Video zaabwe muziraba. Baana abato basalawo tebagenda mu byakubba, sibayaaye, tebanywa njaga, tebakola ki, ne basalawo batandika okuzina, ne basalawo batandika okuyamba abantu ku mikolo. So now wali eyo oba olina omukolo. These are the right people for you. Sigamba mbu bakola bukozi, wabula kyebakola bakyagala, ate bakikola n'omutima gumu, ate bakikola out of love. Okitegeera. Ekintu kyebakola bagezaako okuguidinga omugole. Bagezaako protecting omugole bagezaako okuembracinga embeera yonna ebeerawo n'okulaba ng'omukolo gutambula bulungi so mbadde nsaba omugole ali eyo give them a chance try them out wakiri akabeeyi kagane naye ng'ogezezzaako totya bakugambye ebbeeyi yaki ebbeeyi yakuteesa so mbadde nsaba bambi mubawa opportunity kyemanyi mugenda kufuna ekisinga kyemanyi era mujagamba Dafi yatugamba baba no era mbalese baba budde kyaliyo ne role gye bazanya ne kye bagezaako era ne batuuka ne balemwa naye era nga bagezezzaako ekisinga so mbadde nsaba bambi omugole ali give them an opportunity they will embrace your function Davi as photography Davi as podcast as usual was on the camera okubala nga tubatuusako ensonga z'emikolo mu maaso tulabe nga tutambuza ekintu kino so tusikana n'olundi nga bulijjo so to spawn the lens peace and love yo.